Obutabanguko mu maka buviiddeko bakyali baffe bangi okubanga basaanawo era nga baluzinga obulamu bwabwe mu bintu eby'ekikumbaavu. N'olwekyo mbasaba mmwe bakyali bangi mwe abasajja mwenna buli musajja kuno kulabula eri buli musajja yenna atalikateeka okuwasa naawe alina omukazi nti obanga olina famire bwobanga tonaba mu baana b'olina nga tonajjamu mwana gwewesiga wagwekakasa nti asobola okukuuma ebyama byo. Lekerawo okulaga bukyabugagga kyolina okusobola okuwangalako mu bulamu bw'ensi eno era osobole n'okulabako ku bazzukulu. Naye bw'otaakola ekyo muganda wange bangi bakyali baffe bafudde mu by'ekisiru naye nga ebyobugagga byabwe bekoledde n'amaanyi gaabwe okumala ebbanga eddene bibaviiddeko okufa olw'okubanga abantu be tubeera nabo be tuwangala nabo bo tebaagala kumanya baagala byokoleredde ebbanga mu kaseera katonire nga bo babyeddiza.